Naye nga webibadde weebiti munnange, ate wali omukyala Lilian Abba n'avaayo n'ateekayo post, era nga woogiraba awo muganda wange. I think ndowooza kansooke njikusomeremuko. I think it will be wonderful to take my new friend Fik Fameica out for dinner. What do you think? Ndowooza ogirabye muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Naye nga munnange byalinga ebyokusaaga, twalaba wali ne Nyamutoolo kw'ossa ne Eddy Kenzo. Munnange byalinga ebyokusaaga, wali twagenda okulaba ng'ate ne beekuba n'embaga wali wonna. Kaakati nno information yiino munnange ate etandise okwogeza wali ba fans ba Fik Fameica beebuuza, bagamba nti nno eh, mwana mulenzi ono ate atuyiyeemu ate wali. Naye nga bwe biti bwe bitambudde, jjukira nti nno omukyala ono Lilian Abba, MP e Kitgum, munnange MP w'e Kitgum wali wonna muganda wange, era nga woolaba ekifaananyi nakyekinzeko era ku Fik Fameica, nga nkyali ne Fik Fameica, nakyekinzeko wali ku interview yabadde emuweebwa ng'alaga nti nno yabadde nga tabireeta open ebya Lilian Abba, yabadde talibireeta open. Naye nga ngenda kubeera nga nnyongera okumunoonyereza ku mwana mulenzi ono Fik Fameica. Ate bwe byabadde weebiti nengwa katambi wali Fik Fameica ne Cindy, era nga bwe bamiitinze omulundi gwabwe ogwasoose, era nga bolabaawo nga bashirinzeemuko, era nga omanyi ba celebrity wali wonna muganda wange. Naye nga bwekiti bwe kyatambudde, kakati n'akonamuko wali n'ebya Gloria Bugie. Waliwo omuntu omu wali nanti ku media oba interview yabadde emukolebwako munnange, n'amulaga akatambi ka Gloria Bugie, n'agamba, "Bannawe, oyagala kunkola ki?" Bagonzemuko wali crazy katono nnyo. Naye nga bwekiti bwe kyatambudde wali ku Fik Fameica. Kakati ate nenkyekingako ku mwana muwala Winnie Nwagi, omwana kye yeekola wali emitala w'amayanja kika. Naye nga abamu baadde beebuuza, bagamba nti no ii ono boyfriend omupya owa Winnie Nwagi ani ono? Naye nga bwekiti akatambi nga bokalaba, ngenda kubeera nga nkakulekera akatambi kano, ate nja kuba nkomawo mangu awo, nja kuba nkomawo katono nnyo. Naye kakasa kino osubscribinga, kwosa n'okulayikinga, okommentinga, osharinga, byonna ekintu nekisobola okuba nga kitambulira ddala.